Olugero lwa Wakayima ne Wamusu. Awo olwatuuka nga wabaawo ab'omuliraano ate nga bamukwano Wakayima ne Wamusu. Wadde nno nga baalina omukwano naye ate Wakayima yali mukwano gw'omuntu era ng'omuntu emirundi mingi yeebuuza ku Wakayima ku bintu eby'omu kibira Wakayima bye yali akuba obudinda. Mu kiseera kye kimu ate omuntu baali bawalagana ne Wamusu era ng'omuntu ayigga Wamusu ng'ayagala kumulya. Jjajja w'omuntu ono yali yalya jjajja wa Wamusu, taata w'omuntu naye yali yalya maama wa Wamusu. Kaakati nga n'omuntu ayagala kulya Wamusu. Olunaku lumu omuntu yatega omutego era omutego guno ne gukwasa Wamusu. Wamusu ng'ali ku mutego alaajana, omuntu yakowoola munywanyi we Wakayima amuwe ku magezi mu ngeri ennungi gy'ayinza okulyamu omusu n'awoomerwa n'okusinga bwe yali awoomeddwa. Mu lukujjukujju Wakayima yasala amagezi awonye mukwano gwe Wamusu gwe yali awulira ng'alaajanira ku mutego. Wakayima yasooka kwekangabiriza nti, Ssebo omuntu, wadde obadde obiwulira nti Wamusu mukwano gwange, naye munda si bwendi, nze sisobola kuba mukwano gw'ensolo yonna ekuwalana. Kale n'olwekyo kankulagirire eky'okukola olyoke olye Wamusu n'obugumba obugaaye. Bw'atyo Wakayima bwe yayogera awamu omuntu n'asanyuka eby'ensusso. Wakayima yagamba omuntu nti funa ebyayi osibise Wamusu nga mulamu. Yamugamba nti bw'aba ayagala Wamusu amuwoomere tamufumitako wadde. Wakayima yayongera n'agamba omuntu nti funa entungo ng'ewera ogisiikeko bulungi ogisekule bw'egonda teekamu ku mazzi matono osaliremu akatungulu osseemu omunnyo ogumala bw'omala okukola ekipooli kikwate okimette wamusu yenna olabe nga nnyikidde bulungi awo mukwate omwanike mu musana. Oyinza n'okwebeerawo n'ogenda okola ebibyo ngamba ng'okutegeka emmere kw'onaamuliira. Omuntu yakolera ddala nga Wakayima bwe yamugamba era yaleka Wamusu amwanise mu luggya ku katandaalo ne yeeyokya olusuku okuyunja ettooke. Ate era eyo mu lusuku yalwayo kuba n'okuwaata wamu n'okusaanika amatooke gye yakukolera. Omusana gwali gwememula era ebyayi ebyali bisibye Wamusu byakutuka. Wamusu n'abuuka ku katandaalo n'adduka mpaka mu nju ye era Wakayima n'ajja okumukulisaayo. Nga bali mu nju, Wamusu yatandika okwekombako entungo. Akawo k'entungo kata kaase Wakayima ennyindo. Wakayima yasembera awali Wamusu n'amusaba nti Sseruganda nange kankombeko wano omugongo w'oteetuuka. Wamusu yaddamu nti tofaayo awo neetuukawo. Wakayima yayongera n'agamba Wamusu nti kale kankombe wano ku mutwe. Wamusu n'amuddamu nti tofaayo nja kutetenkanya nawo neetuukewo. Wakayima yekkakkanya n'agamba Wamusu nti ow'omukwano saba waakiri onzikirize kombe buno obugere. Ko Wamusu nti nedda nedda siyinza kukujooga bwentyo kukukombesa bigere. Wakayima yalwadda n'ava ku Wamusu era mu bunakuwavu n'adda ewuwe. Nga wayise ennaku omuntu yasanga Wakayima n'amugamba nti amagezi ge yamuwa tegaakola. Wakayima yeetonda n'agamba omuntu nti olulala bw'oliba okwasiza Wamusu ngenda kukubuulira kye nnali neerabidde. Ebbanga nga lyetoolodde Wamusu yaddamu n'agwa mu mutego gw'omuntu naye ku luno n'okukaaba teyakaaba nnyo kuba yawulira omuntu ng'akowoola Wakayima amuwe ku magezi mu ngeri y'okulya Wamusu. Yamanya nti mukwano gwe agenda kuyiiya amagezi amuwonye sinakindi afune namu nga bwe gwali ku luli bwe yafuniramu entungo. Omusonga ali ku mutego bye yawulira Wakayima agamba omuntu byamukubye omulanga. Wakayima yagamba omuntu nti okusooka byonna funa akabazzi okakube Wamusu ku mutwe. Bw'okakasa ng'afudde omuggyeko oleete essanja omubabule. Bw'omala omuwalakateko ebyoya byonna awo omusalemu ebyenda otemeteme ennyama ogisse mu luwombo osseemu obutungulu nga buwerako n'ennyaanya osibe bulungi. Oluwombo olusaaniike n'emmere ofumbe nga bw'ofumba ennyama y'oluwombo endala bulijjo. Yayongerako nti nkuwa amagezi fumbirako lumonde kuba omusu guwoomera nnyo ku lumonde. Ate era bino biyigirize abaana n'abazzukulu kino bakikwatire ddala nti omusu okuwooma gulina okubabulwa n'essanja naye ng'ekisookerwako ng'omutego kye gujje gukwasa kugukuba kabazzi ku mutwe. Omuntu naye era yakolera ddala nga Wakayima bwe yamulagira era ku luno Wamusu teyalutonda. Wano we waava n'enjogera egamba nti n'abwekomba yassa Wamusu nange awo we nnalabira. Olugero lw'olwaleero lukwata ku Wammese ne Wampologoma. Awo olwatuuka ku kyalo ekimu nga wabaawo empologoma eyakula n'ewola. Ku kyalo okwo era kwaliko emmese eyali yegumbulira omuze gw'okubba ebimera by'omusajja omu omulimi ku kyalo ekyo. Emmese yasinganga kubba binyeebwa. Olwali olwo, Wampologoma aba ayitaayita n'asanga Wammese ku kamasu nga kamukutte era ng'ayaayaana aboyaana wabeewo amutaasa. Wammese olwalaba Wampologoma ng'ayitawo kwe kumwegayirira nti, Sseruganda Wampologoma nsaasira ontaase nkwegayiridde nnyamba nange ndikuyamba naawe bw'oligwa mu buzibu. Wampologoma bwe yawulira ebigambo bya Wammese n'atulika n'aseka nnyo kuba yali tasobola kufumiitiriza nti olunaku lusobola okukya ng'alemeddwa ekintu kyonna ate nga ye Wammese akisobola. Wampologoma yaddamu Wammese nga n'okukudaala kw'atadde nti, Kale ggwe kabbira oyinza otya okunnyamba? Era oyinza kunnyamba mu ki okuggyako gamba nti, Ssebo nnyamba Omukama alikuweera. Wammese kino tekyamuwugula ttama kuba ye yali mu buzibu era yeeyongera okulaajanira Wampologoma nti, Ssebo Wampologoma nnyamba ontaase akamasu nga tekannantuga. Omukama Katonda alikuweera. Wampologoma yasalawo okuyamba Wammese n'amuggya ku kamasu nga bw'amukomekkereza okukomya obubbi. Bino byonna kumpi Wammese teyabiwulira kuba yali ali mu kwebaza Wampologoma olw'okumuwonya okufa. Ekiseera kyayita naye Wammese teyeerabira Wampologoma kye yamukolera era emirundi mingi yabuulirangako bawammese banne ku bulungi n'ekisa kya Wampologoma. Olunaku lumu akawungeezi, Wampologoma yagwa mu mutego gw'omuyizzi. Ono yakuba omulanga era nnannyini mutego gye yali yamuwulira n'agamba nti, Otyo kakubye. Mu baawulira omulanga gwa Wampologoma mwe mwali ne Wammese n'ab'ekika kye bonna era bano badduka zamba okugenda okulaba ekyali kituuse ku muzira waabwe. Wammese ne banne okugenda okutuuka ku mutego nga Wampologoma amaanyi gaamuwedde dda. Mu bwangu obw'ekitalo, Wammese ne banne baatandika okuluma obugoogwa bwe baalukisa ekitimba era kumpi ekiro kyonna baakimala awo. Buba bukya ne bawangula era Wampologoma ne basobola okumutaasa. Wampologoma ebigambo byamuggwaako okulaba nti Wammese gwe yali anyooma okuba nga y'amutaasizza okuva mu mutego. Wampologoma yeebaza Wammese ne banne wabula nabo badda mu kumwebaza nti Sseruganda ekintu kye wakola tekyenkanika. Enkeera nnannyini kitimba agenda okutuuka yasanga ekitimba kikalu ate nga kyonna kyonna kikutusekutuse obulere. Nange awo we nnalabira.